Yes, okutambula kulaba okudda kunyumya wabula ono agamba bwe natambula kwe kusanga ensi endala. Eyeewuunyisa buli omu n'ensalawo nsobole okuba nti ngisemberera era nsobole okugiyingiramu. Nga wulaba mu kifaananyi batulaga ensi endala gye yalengera waggulu nnyo yali yeewuunyisa buli omu oba yali yeewuunyisa buli kintu ekyali ku nsi. Ensi eno yasembera buli omu n'agikubako eriiso abasobola ne basobola okugyolekera bagiyingiremuko bagyetegereze. Subscribing ate olikinge kano bakayise Another World. Another World. Ebera movie update Jinja Media TV sera bera kubagamba nti subscribe, comment, like, share, tweyongereyo. Let us grow our account of our channel, our YouTube channel. Etukeke waguru. So, subscribe okuze channel. Genda ku Telegram nonyeka movie akayitibwa Another World. Another World oba ensi empya. Kano ka movie kalungi kayigiriza ate ka adventure. Bisebe bisinga etuba adventure. Biki ebyali mu nsi eno, biki osobola lambula omanye, omunka gwayo basaba ati amula wulira abantu nga ba traveling ati yavudde ku Earth, yagenze ku Jupiter, yagenze ku Mars, yagenze ku Venus. So, osobola ogezaako kano ka movie akayitibwa Another World. Akagambibwa nti baalaba ensi ne bagezaako gigendamu. Abasurvivinga, abasigalayo ne basigalayo, n'abo abatuukayo ne balabanga tebajjasobolayo. Biki ebyabatuukako, bagamba bafuna ebizibu eby'enjawulo, abamu basurvivinga, abamu bafiirayo. So, subscribe, like, comment, kanoonye, gena mu description yo, kebele link, opo kwesti namba 51, subscribe for more, Jinja Media TV Movie Update.